Baddewo okusika omuggwano okulwanagana wakati w'abatuuze b'e Katale mu zooni ya Lusaka e Makindye, abamu nga bawakanya ekyokulonda Ssentebe omujja, abasinga obungi kye babadde bawagira. Ssentebe w'ekyalo kino Sowedi Kyagago yakwatibwa ku misango egyekuusa ku kutemulwa wa bodaboda n'atwalibwa e Luzira, n'abakakiiko ke ne badduka. Wana batuuze we beekumiddemu ogutaaka ne basalawo baddemu okuteekateeka okulonda obukulembeze bw'ekyalo kyabwe, kyokka ng'abalala babadde tebakiwagira. Wabula gavumenti eveeyo etulambike bukulembeze ki bwe tulina ku Katale zooni kwe tufunira obwenkanya. Bano babadde basuubira abakulembeze ku mitendera egya waggulu nga bakulembeddwamu amyuka RDC Makindye, kyokka bonna tebalabiseeko. Abaluwa okuviira ddala ku RDC, batawunikiraaka bonna bagayina, bakansala bonna bagayina. Abamu ku batuuze ababadde bawagira okulonda batubulidde nti okuva ssentebe w'ekitundu lwe yakwatibwa tebalina we bagenda kufuna buweereza. Pulogulaamu ezitambula nnyingi, abantu beetaaga zi national ID empya, naye tetulina nawe osobola kujja sitampu. Ina mukulembeze chairman okolwa mukutenga zise misango gye n'era kola mu office kati tulinga twagala batuteewo omuntu omutuufu anajja nga tambuza zooni ya Katale Ssebo. Bagamba obumenyi bw'amateeka bweyongedde mu kitundu kino olw'obutaba na bakulembeze. Batubirako ebintu byaffe kati naffe ekituleesera mu lukiiko tubadde twagalako ndakakiiko kaffe naye olukiiko lugootanye. Ng'abatuuze batandise okuva mu mbeera, poliisi eyitiddwa. Amyuka RDC Makindye Caroline Nanshemeza ategeezezza nga bw'ataategedde ku nteekateeka eno. Waleero ku makya mbadde wano ne mpulira ngu waliwo miitingi abataka gye bategese ng'obadde basuubira nze ngenda kujja ate nze nga sigimanyi. Kyokka agamba wakusinkana abakulembeze abalala mu kitundu kino okusobola okuwuliriza ensonga zaabwe. Nsabye town clerk nga njagala kusooka nsinkana abakulembeze kuva ku LC1 LC2 wamu ne bakansala baabwe ababatwala, then mba meeting ne security committee so that tusooke tutegeere ensonga zaabwe ennene eziriwo. Kati abatuuze basigadde tebamanyi kituufu ku ki kye bazzaako olw'obutaba na bakulembeze ku kyalo kyabwe.